akulira dawa mu Uganda Sheikh Nuh Muzata batasinzidde mu lukola lwa imamu abakulira emiziki gy'okutolola Kampala tudde makaaga gasangibwe ku MPM n'abasaba bulijjo okumi okulanagana mu miziki n'obutakwatagana buli era bagezaako okugonjola ensonga ezikwata ku busiraamu teeka okulwana okulaba nti twejja mu mbeera ezibadde ez'obuzibuzibu awadde ekyokulabirako ky'omuzikiti gw'entinda gwagambye nti guliko enkaana wabula bagenze okukizuula nga kiva ku byanfuna Muzata avumidde bayimamu abagezaako okugaana abantu okwewandiisa nga bagamba nti bakkirizibwa amateeka agaddiini okubajanka obukaako emitwe nga bakuba ebifaananyi buli imamu ayogerayo kiki buli imamu wallahi baatuganyi baatujambye okujako enkofiira temugenda wallahi baabagaye bakyala baffe bajjeko obukaaya temugenda abantu obagaanira kuki bwoba tewabagaana nga beekubya obufaananyi bwa passipooti lwaki obagaana ku kino agambye nti kino kikolwa kibi nnyo okugaana abasiraamu okwewandiisa kyagambye nti kyakubafuukira ekizibu mu biseera eby'omumaaso bwe batewandiise kaakati nze mbategeeza timugende mutegeeze abasiraamu bagende beewandiise kwa identity card ye asabye gavumenti okubagondeza mu kuwandiisa okufuna endagamuntu naddala mu nsonga z'abakyala kyagambye nti balukkiriza okwogera ku mukyala omu yeka so nga balina abakyala abasukka mu omu ebikwata ku mukyala nga bo bataddeko balowooza nti ffe tulinga bo omukyalo owasomu yoyo oba musiru n'abaana ne basiruwala lumu wabula tubagamba nti ffe mutubuulire kino ekirala n'abakyala balala tugenda bateekawa asabye abasiraamu okubeera obumu buli webabeera basalawo ku nsonga ez'omu mizikiti bayimamu bakkiriziganyiza okukola ekibiina ekyamu ekinaabakulembera mu kuddukanya ensonga ez'emizikiti Obedi Lutale yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde TV.